Neesiimye okubeerako nammwe. Eno ye alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Omwanzi Obulia Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenzi ekikubira ku Ssemazinga Africa, kiraga nti waliwo Sseruwandulwampewo atudde kasongezo ka South Africa asindise omukubo gw'enkuba okudda mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe y'ensonga lwaki obukiikakkono bw'eggwanga bufunayo ku nkuba. Wabula enkuba endala gye tufuna eva ku butonde obw'ennyanja Nalubaale. Ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Kampala, Masaka, Mubende ne Nakasongola tusuubira akasana okwaka nga bwekakubakubamu. Ne Buvanjuba nayo era tusuubira akasana okwaka omuli Soroti, Jinja ne Tororo. Bugwanjuba nayo era tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubakubamu omuli Masindi, Kasese, Mbarara ne Kabale. Yo obukiikakkono nayo era tusuubirayo akasana okwaka okuggyako mu Gulu gye tusuubirayo ekire ky'enkuba. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Masaka ku degrees 28, Kampala 27, wabula Mubende e Nakasongola tusuubirayo akasana okwaka ne degrees 29 e Nakasongola. Buvanjuba nayo era tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 29 e Soroti. Jinja ne Tororo egenda kubeera ku degrees 28. Mugwanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 30 e Kasese, 28 Masindi. Mbarara ne Kabale tusuubirayo akasana okwaka ne degrees 25 e Kabale, Mbarara 29. Bukiikakkono tusuubirayo enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu n'okuva ku degrees 28 okutuukira ddala ku 29. Wabula yo Lira tusuubirayo akasana okwaka nga bwe kakubakubamu. Ebyebunaayira tusuubira akasana okwaka e Dubai ku degrees 40. Nairobi egenda kubeera ku degrees 23. Cairo 38. Wabula London tusuubirayo ekiddedde ku degrees 22. Ebisobodde obatuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Sigadde ndi Bulia Victoria, mweraba.